imezivuga nyo kwa ngule mpaka za masaga Buganda buli mwaka era jepufude kwa mwami wa kabaka amulamuli ya kwa lino yalondo luchiko lugendo kudukanya timu eno. Olukiiko luno lutandise okweteekera empaka z'amasaga Buganda ez'omwaka guno nga luddaabiriza ekisaayi kya Ntenjeru okukyusa ku mutindo ogukkirizibwa okukyaza emipiira gino. Munnabugere Simon Ssonko y'omu ku badduukidde ttiimu eno era nga waddeyo obukadde bw'ensimbi za Uganda bubiri. Ono agamba kino kikakata ku buli munnabugerere okuwaayo ky'alina okulaba nga ttiimu yaabwe ekola bulungi mu mpaka z'omwaka guno. Ngenda bawa miliyoni ttaano. Miliyoni ttaano nga agwera mu feezi. So kanga mutandika we mutimu etaka sede nyinge standika ina ba milioni 2 bwo mutaba sambe mpya na mudaga musaba mulunje mpire 2 ya kwokusatu bogera milioni meka kongero kwasiza ko chikudukanya timu eno okudabiza kisawe kino okuchuza ku mutindo nza agendo kwasaganya oluchiko ebe timu yesaza ne local government sizino okulabanga baba coordination wakati wa local government ne timu ya fe yesaza. So we vunanyizwa bwange ku timu yesaza era tukubiriza abakulembeze ne ba technical officers okulabanga this time togera olulimi lumu bugerere ku ntikko. Empaka z'amasaga Buganda ez'omwaka guno zisuubirwa okutandika okuzannyibwa omwezi ogujja nga zigenda kwetaba mu ttiimu okuva masaza 18 ag'Obwakabaka. Wewawo nkwebaza okutambula nange mu mawulire gambo za gonako olwaleero nkujjukiza.